Emmere bugagga mugataliko nfufu nge wagidwa. Mumbozi yaffe eyammere bugagga olunaku lwa leero, tutunuulidde omulimi era omulunzi omukuukuutivu agasekalaasiniya ng'atulaga engeri gy'osaanye okulabiriramu ebyennyanja osobole okwenogera ennusu awatali kufiirizibwa. Omuntu alunda ateekwa okubeera nga akozesa ebimera entuufu ng'erimu protein omutuufu. Kyabwe kyetaaga okumanya nti ekyennyanja ekituufu kirina okulya emmere nga ya 45% protein. Kugamba bwe kiba kyeyongeddeko okukula ne kigenda ku 40% protein. Bwe kiba kyeyongedde okukula ne kigenda ku 35% protein. Muzeyi Sekalala asangiddwa ku faamu ye Majije ku Lugudu lw'e Gayaza ng'alina abalimi abasobye 50 abatindizza olugendo okuva mu ggwanga erya Kenya nga bayitiramu ku ngeri omulunzi w'ebyennyanja yenna gy'ateekeddwa okubirabiriramu naddala ku ludda lw'emmere anti bw'ogitabula obubi biyinza okufaako. Abagenyi bano abavudde Kenya babadde basanyufu nnyo okumanya nti emmere yandikwadde weeri yadde babadde bagindi weeri naye kati basobodde okunnyonnyola obulungi engeri gye tugikolamu ebiringo bituteekamu okuba obuteekebwamu muyo kugamba neki kijja kutuyamba nnyo okulaba nti enkolagana yaffe n'abalunzi ab'ebyennyanja mu Kenya egenda mu maaso. Oluvannyuma abalambuzi za faamu y'eno n'ekifo mwatabulira emmere eno gy'agamba nti etuukana n'omutindo. Muzeyi Sekalala era akubiriza abantu okwagala omulimu gw'okulunda ebyennyanja ate n'okufuba okubiriisiza mu budde. Emigaso gy'ebyennyanja, emigaso gy'okuliisa emmere floating, emmere eteka wansi w'amazzi, eteka wansi mu mazzi, esobola okukozesebwa cages. Kubanga eyo bw'ogisuula mu mazzi edda kungulu era oludda kungulu ebyennyanja bivaayo wonna wansi ne bijja ne bikisanga waggulu ne bikirya. Bwetakimalaawo olwoba omanya nti waliwo ekikyamu ekiri ku byennyanja byo. Godfrey Dambo, omukugu mu kutabula emmere ku faamu ya Muzeyi Sekalala e Majije, akubiriza abantu okuwa ebyennyanja emmere erimu ebiriisa. Ekyennyanja ng'ekyennyanja emmere yokka si yegenda okkiwa okukula, naye n'engeri ggwe gy'okirabiriramu management, engeri gy'olabiriramu ggwe activities zo, ebintu ebibeera ku kidiba awo. Nti ekidiba okisimya otya, ekidiba okirabirira otya, ebyennyanja obiwa mmere otya, ebyennyanja obikebera otya, ebyennyanja amazzi agagendamu gafaanana gatya, ebintu ebyo byonna bikola ki, biyambako ku ngeri y'ekyennyanja ekikola ki, ekikulamu. Abalimi bano okugenda ewa Muzeyi Sekalala baamala kumulaba mu musomo ogwategekebwa mu kifo ekisanyukirwamu ekya Freedom City e Namasubanga ennaku z'omwezi 8 omwezi guno ogwategekebwa kampuni ya Vision Group etwala ne Bukedde Family ogwasombola ab'ebule n'ebweya nga gwalimu abakugunga Direkita wa Kampala Jennifer Musisi Makula, Dr. Emma Naluima omulimi omukuukuutivu era omulunzi, ssaako n'omugagga John Ssebalamu nga bonna baawa abantu amagezi ku ngeri gye bayinza okwekulaakulanyaamu. Olina okukwata ekkalaamu n'obala ekintu ky'ogenda okukola kinaavaamu. Habert Kavuma yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.